Ochalaba okwanjula n'embaga. The voice in Gary Asha, but the was the man to play. Just a brief thing, right? When you're not there, yeah, but then Jjagwe. How so? Kwano, Jjagala, oh, I know. Yeah. Jjagala, over the use Juliet to
kuba kati utandise olugendo okutambula mulamu wange kakati mukwano ogenda kufuna abagenyi bangi era ofunaye akataasa buli kimu ekiteeka omwo naye oddira akasengejja kano osengejja buli kye bakuleetedde ekitegedde mukwano omulenzi tasengejja bonna omukama mulonjereza embeera ze weewaawo kale banga mulungi njagala okwebaza nate era neneyongera okwebaza katonda atusobozesezza ffenna okukuŋŋaana weewaawo ssebo n'atulongoseza obudde ababadde wano ng'obudde bukya babadde banyiikaavu ne mbagamba nedda okuteekateeka kwaffe naye okutuukiza kwa katonda oyo naffe twesimye okubasanga bakulu mukama awadde olugendo lwaffe omukisa bakulu bannammwe babatumidde tubaleseyo balindiridde essanyu tubatwalira nga naffe bijja kuba byambagirawo ng'ayasimula olw'omudde byonna bitambuza bulungi ono bwe yazaalibwa yali jjajjaffe omusajja eyamutunuulira n'amulabamu jjajjawo nga bintu byonna byonna bye yalina bimufaananye bulungi n'alyoka amutuuma erinnya erya Jjagwe bw'amala omutuuma erinnya erya Jjagwe maama ne taata ne bakola enteekateeka ne bamutwala mu ekereziya okumusingaakira Katonda n'okumunazaako kazambi byonna bitukule mukulu ne bamuwa erinnya erya Ronnie bw'ate n'abeera nga ye Jjagwe Ronnie talina linnya lira eyatayimu mu bulamu bwe temwandisobodde kumulaba singa taata waffe mwe mukulu munnammwe taata Kalooli Zizinga mu luzungu gwe bayita Charles singa teyali mu nsi muno oyo nno naffe ffenna yatulabya embeera okuba nga mulabika bulungi naffe nga tulabika bulungi mukulu wange Kakooza Yokaana naye nga mukama yamuwumuza dda agalamidde ku mutala guno gwennyini Nakyenyi ate era Juliet najjabeera muzzukulu wa Mutiwanwa Joseph ng'agalamidde ku mutala guno gwennyini ekyamazima byonna tubirina naye kyetusosowaza nti ffe tweddira nti bazzukulu ba Katonda mulema muddo ate ng'obulemedde twabyanika nga tubisekula twakulira ku muwogozi ensusu ze twakola ndakunyirira naye nzigwawo lwa bulungi obulungi bunnuma buwulira ku nkona ku matumbo buwulira ne kutama obulungi bunnuma ndabakunyirira naye nzigwawo lwa bulungi obulungi bunnuma buwulira ku nkona mu matumbo buwulira ne kutama obulungi bunnuma kirinuma kukotakota buno obulungi bwendiko bwonna bukaddiwe kirinuma omukwano gwennyina omukwafu okukaddiwa gunaguyike mbatusala kusande bwalireggulo ng'ensinzi kakkamu nga balekeggulo kadi fiisi yasasulanga mwaka omuwaka takolanga lweggulo na maama akazungu twasoma keganegedefuwa swing like semakiba ndakunyirira naye nzigwawo balikwera ngoli muklaba Delta TV tukole tukwagala nnyo tukyagenda maaso ne bannaffe abajjovu junior school nga tuli wano eno e Nakyenyi tulina omugole waffe mugole kyekyo shata mkwano nasanyusa kulabako nyabunyuye nange enyumya ekitiibwa kya mukama kikubye mukama yebazibe mpulira bulungi shata mpulira bulungi ekidaala nkirabye omukolo mulungi omwami wange atuuse bazze ku lwange Juli amina Katonda nsaba nnyo kale
mukwano omwami wamugjawa omwami twasinkana ku mulimo naye nina wenkolera najjanga nga kasitoma wange ne tusooka okufuuka abo friends kati olwagira nangamba omanyi Julie mbadde njagala nkuwasa tubeere bafumbo mpaka mukama lwali twawula enyabo yalinga atera kugula biki okusooka yajjanga ng'agula amata emigaati we bityo kati bwe yamala nanjagala natandikanga okujja ng'agula ka airtime ne baba tayagala airtime naye ng'akagulira omulala asobole okujja okundaba enyabo bannange enyumye kala ya black lwaki black kubanga favorite kala yange ate ekirala abagole tebatera kwambala black so nze nensalawo nyambale black kubanga wenja kala gyenjagala nyumye tewatya kufumbirwa DJ saamutya kubanga omwana wange alina eddiini mukatuli kinyo talinga nnyo wa DJ abalala alina eddiini alina empisa enyabo kayimba kikatera okumikisinga n'onyumirwa bannange Sharita waliwo akayimba yali omugenzi yali wisi njagala nzine ku mazina gewazinira wali ku mbaga ya Julie agakasine amalala enyawo tebakwogerera ng'ofunye biki bayogera nti ekisooka abamu kusaidi zombi baali bagamba nti omusajja muyaaye kubanga mudongo naye nze bwe nayogeranga naye nafuka mukwano gwange nemala nemutegeera enyabo bannange omusajja mpasizza DJ Ronnie wange mwenna abali eyo mumuveeko kubanga aze waffe na Nyanjula nalo bannange ffe tufumbirwa abaana b'omunyumba muno banne tufumbirwa batuwasa ate batwagala nnyo ate tuli balonje mama wange mama wange yuno wano mami webale kuzaala mukama bwatyo mami nawe oli mukyala wabukadde naye nali watakulaba kunyoma mami ng'onyumye banyumye olira otya leero mukwano pulira essanyu simanyi oba njogedde ki kuba nyinza n'okukaaba omwana wo wakumeka omwana wange ono wakubiri naba bwakikoze akikoze yesigame ku kyokubeezawo amaka ge namba emu alina okwekwasa Katonda namba yakubiri alina okumanya omwami namuwa ekitiibwa nawuliriza kyagamba wajja mama sirisa omuntu wo mukama mulungi budde bwonna mukama mulungi ibuka tukone mukwe mukyala tijje wetolole gwe omwana ono ngaate olina ne figa balumye omwami atera kuzina dansi ki tova kudelosha TV tukale kwagala nnyo Julie, my official babe. Teka kene mpeta nga msilide wano.
nga gubako bulavuniga bonna obukusembera. If I tell you say I love you, ndakwekyogera kubona ngamba ku 10 nga payoni ambalira bwe tutuuka ku 0 tunaakuba engala bamanyi keeke bwewooma payoniya kweriisa mujja kweriisa ku mbaga. yaniriza mukwano mukakwanjula sangula manya kuswitiza eryambeni mulyo kalowooza alina omukwano kukwera mukoco enyuma nekulinda okukikolesa enyuma nekulinda okukikolesa ekiteka masiga niyinza mundabira kwendiga ikikule mwana w'abaani kale wenna musirikale twagala kuddamu kuwulira eddoboozi lyonna muleke tuwulire eddoboozi eriri mu stereo erimu byonna discipline ne common sense. ebyokwogera mukwano naye ngaekisinako byonna webale kujja bazadde bange nenkwanjulayo webale kutuukiriza byewansuubiza nga tutandika nti 222 kituufu teweddeeko webale nnyo munnange webalire ddala Ronnie mukwano okwetudde ebyokulya bino ogiroonyako mpaka wenakomawo esebo nakweyanza okujja ewaffe ate mumutikulo mugagata mukwano gwange omulungi programu yaffe bwekyo bwewedde ey'okwanjula n'embaga naye nga gamba nti nja kubeera musanyufu nnyo okubeera ate ng'omukolo gwenzirako okulaga kwegugwo mabito gwa musuubi nawe osobola okufumbirwa era nga akaloozi kaffe olunaku olwaleero mukwano nyongera okugamba obutawuliriza bigambo bannange ebigambo bikuba bannange ebigambo biruma ng'olina omuntu ng'owulira omwagala kyokka bannange ne bamwogerako ebigambo nammwe abatambuza ebigambo ku bantu b'abantu mubaleke oli bw'abeera si wakubeera na muntu ajja kwezuulirawo yekka leka balekerawo okwawukana olw'okuba gw'omuga ebigambo maama oyo n'onaamusobola ali bwati ne bwanti abantu amu babeera baakyuka ng'ezo embeera gwe z'omanyi nga tebakyazirina ate olumu omuntu asinkana omuntu we ne bakwatagana naaba nga takyalina mbeera ziri kino nkize kijje ku mukolo gwe tuva okulaga ogwa DJ Ronnie ne mukyala we omulungi ennyo Juliet nga Juliet bamugamba ebigambo DJ tajja kuwasa baba bayaaye biki erinnya lyalinga ku bantu naye ennaku zino abantu beeyubudde bayogeranga ku bayimbi nti baba bayaaye naye abayimbi kati bafuuka bantu abali responsible ne ba DJ nabo bwe kiri abaana kati omulimu bagufudde nga guli professional so tubajjeko image eri gye twalina ng'eyedda nti babeera bayaaye olaba ono DJ bwakoze omukolo omulungi omusajja omulaba yina abadde ayambadde ne sapule banaye tulekeraawo okwogerera abantu babannaffe ebigambo ate naye bwe bakugamba ebigambo ku muntu wo tobiwuliriza omanyi lwaki bw'onaawuliriza ebigambo ono n'omuleka n'ofuna omulala n'owuliriza ebigambo oyo n'omuleka onaakyusa mpaka ddi okitegeera mukwano kakati bwe bakugamba ebigambo gwe noonyereza nga gwe then okole okusalawo nga gwe ate ne bagamba ebigambo tokkiriza nnyo nakuwuliriza bigambo kitegeera laba omuyimbi omu yayimba nti bw'onoonyereza enkoko kyezeerya esobola okulema okola ki okulya kati towuliriza bw'oba owulira ng'omuntu omuyinamu emirembe ng'olaba ayina by'oyagala genda naye kubanga teriyo omuntu atuukiridde bw'obumpi bikyengezaako okugamba towuliriza bigambo oba bw'oba nga tolina kyakola nga babikuleetedde tosalawo mu kaseera ako fuba okulaba mukwano nti nno gwe osalawo nga gwe okusinziira ku kyolabe kuba omuntu oba sookuba nga be bamwogerako nga byadda ng'omulala akuyinako n'ennugu ng'alaba oli naye gwe beera n'omuntu wo obeere naye kasoba ng'omuwuliramu emirembe mweyongereyo n'obulamu tojja kukyusa mpaka towuliriza ŋŋambo okitegedde waliwo n'oli yagamba tononooza nga byotalaba ng'oyo yamaka gessanyu netyo programu yaffe bwewedde tukutuusizaako emikolo gyaffe ebiri omukolo gw'omukyala omulungi ennyo gwe bayita Maureen Naluwemba ng'agenda n'omwami we Musa Lusembo bakoze omukolo
ate ne Juliet wamu ne DJ Ronnie namwe mukoze omukolo. Congratulations tubagaiza birungi byerere mu maka gammwe. Zibampita Sharita mazima wanvu era nga Sharita's Bridal World yenyambaza enviri tegeka omukolo gwo gwonna tulina gowns, changing dresses, mid dresses tusomesa abaana eby'enviri nga ku mulundi guno tuddamu genda kusoma mwezi 8 ne 9 twakamaliza graduation ya foralero era tujja kutikiranga buli mwaka bannange enyu tukikubye twayagadde tujja gibalaga ku Sunday oshegedde atana nenyongero okugamba nti wano ndi ku Malakai Ecology Stand wobeera ojja okolerewo pateyo ey'embaga ekifo kya bwereere kasita ogula emmere ate osobola okujja n'osuulawo okugaba buli kimu kiri ku Malakai Ecology Stand kirungi nnyo Njovu Junior School enansana wamala gy'obeera ogenda mukwano otwale omwana wo gye basoma wa baby class okuyingira bikozesebwa bya bwereere ow'ekisulo omufaliso ogusangayo ate nga balya bulungi ne fees z'ow'ekisulo za kuteesa genda ofune foomu wali eri ku Nansana Business Center oba okuba essimu ya headmaster n'ogenda ku Njovu Junior School enansana wamala abanjovu mwe namba tumidde ntwala omukisa guno okwebaza buli omu supportinze omwaka guno gwonna nonjagaliza ebirungi nange nkwagaliza birungi bulwagaliza ebirungi nawe ofuna ebirungi kwagala nnyo mukwano atakumira mpeera ku nkumire bye bye. Ndaira simba lero bino binjogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo